Olunaku lw'eggulo minisita w'amateeka mu ggwanga Kahinda Otafiire yalumazeeko mu disitulikiti y'e Kabarole gye yabadde ku mukolo gw'okwaniriza abantu abagambibwa okusala eddiiro okuva mu kibiina kya FDC n'ekisinde kya People Power okudda mu NRM. Ono ng'ayogerako eri abantu ababadde ku mukolo guno yakolokose omubaka Robert Kyagulanyi amanyiddwa nga Bobi Wine olwa kye yayise okubuzaabuza abantu ku ng'ombo ya People Power. Otafiire agamba nti People Power kitegeeza buyinza bw'abantu obuva mu kalulu ne bassentebe b'ebyalo. People's power is derived from the ballot box and exercised by the LC1 chairperson. If you want to know the base of people's power, it's the LC1 chairperson. And that chairperson derives his or her authority from the ballot box. Ono alabudde nti oyo yenna anaakozesa eŋŋombo ya People Power n'ebigendererwa ebirala, gavumenti yakozesa amagye ag'omu bbanga ne ku ttaka okumweŋŋanga. And we shall guard that people's power using the people's army and air force. Ffe tugamba nti mulekeraawo okutya okupanikinga. Ffe nga People Power tuli bagoberezi b'amateeka, era buli kye tukola gavumenti twagala ogikyusa nga tugondera amateeka. Otafiire era agamba nti Bobi Wine aliko abantu abamukozesa okuva ebweru w'eggwanga okwonoona erinnya lya gavumenti. Ono omwogezi wa People Power Joel Ssenyonyi amwanukudde. Babakozesa, babasasula sente, mujje mbabuuza sente zebakozesa baziyanka. Waggulu w'amateeka nga People Power tugondera amateeka, era abalina issue yonna ku People Power bagaa tumenya amateeka, simanya sente ziva eno naki naki, mututwale mu mbuga z'amateeka. Minisita awanye Bobi Wine nga bw'ali omuyimbi omulungi era nga yandisigadde ku ogwo, naye ng'ebyokukulembera abantu akyabulamu nnyo. Bobi Wine goes slowly. He will learn with time, he will learn. And then he will be able to stand up and if the people of Uganda choose him when he is knowledgeable. Guno si gwe mulundi ogusoose nga minisita Otafiire ayogera ku Bobi Wine, nga mu mwezi gw'okuna omwaka guno yategeeza ng'ono bw'ayagala okuzza kuno enfuga y'amatwale. Juma Kirya, NTV akawungeezi.